Chaotic Entertainment. Nalowooza akoze kyamanyi kumbe akugoba yakuwe kube naye yalimpa kati lintambulira bulungi si complaining ane mwana watu ne yakugobe soloza naye wali taliwo aliwo yenoro kuba yainanga bangi ndagire ne ndagire yoyo kuyasoko ndagire ndagire naye nabera wakasera watu naye yechanga beta atate webechawa atira bandagire wafuna ate brother wa fe eh uli amuddako yes kazoba eh tate timebuba neri mujula Timona afune buba timona tanuko kola ebintu byataina kola timona afu kensole eri kazoba nange nabinyengiza amao nyasoka nembera ko kusaidie ninagendera ebintu bisuse timunga gena ne ku police sabo nawaliza kazoba nga wali omubi waine mundu mu nyumba mufere yamba ho timowe yatuka yes kazoba ne bamusiba no musiba ne bamusibako ne nagenda laba ebintu bino je bilaga sibirunji ekitufu nkimanyi nenetwala ku police nempo obujulizi nabala ne bajane bawo obujulizi kazoba ne bamuta ate timo ne bamukwata ne bamuyingiza era bwenjogere sawa zino achali mukomera timo bamusiba eh ebanga ino ina timo bade mukomera nakati jali kale rakobe ebanga ina tero kugwayo ne iranga agenze yoko jali kaige Mayeri bajita University of Understanding mm-hmm. Vayo tegete kati agenda vayo nga tegete eh ne byonga bibi yowe waliwo muntu golta mbulamu nga ne mkama yabiri nga yakuyamba no muleka kato uyu mkama ya mumpu ekitofu ya mukuonya kubanga iye wakavuyo naye sawa zino wenjogerera agenda vayo ateredde nga ize eh namuona ninga how have you been I'm okay ninga mlamu kati bino bitwale tuogera kemirimu mina byokonye konye ka ochoga mu mulimu gwa bamalayi Mwole yosako wabileke. Soke mwere uoze gune mkwa nogu. Mwemina msazeo, nzoja kukubila. Tusigale kwa alu. Oyo muhitu otia. Mwela muwangi. Brother ngo mkulo mmanyi timo. Yo mkazi gotuwa soko kwanjula. Dala bili bia na kunyumize da. Yo gotuwa soko kwanjula. Nibafu nobuta kanya, nibafu kana. Yo Suzi, mula mwagi. Olimba. Hey. Banange ya nevi ntubizuwa mula mbunene. Gwe, oyo mwale vi ntubia ayo gedi. Nenye nyonyola janyonyo demu. Obobwa malaya. Bwamalayo obuwedde emirimu n'omwana omuto bw'akiwulira ng'oyo akyogera asobola okukitegeera. Ekyaddala bwamalayo atenze kasitata nso gamba loogi. Simanya hotero, simanya za apartment. Nengamba, Obwo bwamalayo nze muwulidde. Alabika olwava ewa muganda obwa ati ng'obufumbo buganye. N'agenda n'atandika kukola bwamalayo. Nga ssente azeetaaga. Weebale nnyo.
banange ensi ekuba kati bye bakola bateeka obulango ku TV tuyina emirimu simanya ne mujja nga muzunga ne bakugamba nti emirimu gyaweddeyo bo ne bakuteeka mu direction gye baagala kati tuzaako ki hey ale nze sina kyensobola teesaako mbina ebintu sina kyenteesa okujjako gwe oba owulira oyagala obiteesaako genda obiteeseeko n'omutima gwo nze binzijje musobola bikola naye oli mutuufu kale ekyo kyo kiba kibi ekyo era sikikkiririzaamu ekyo lwakuba bw'olowooza ku ssente ddoola 4 sabo ssente nnyingi nga tokakaalukanye just genda n'osinkana omuntu just ssaawa emu bweti n'ofuna ddoola zo 4 ogwo omulimu gw'amaanyi ssente nnyingi nnyo tezimanyiza hardware ebyo ebintu ebya sahopu obimanyi bulungi byebya sahopu nze nange nnyingiremu ebyo ebintu nfiireyo siira kye nsobola kukola waawo okugjako byesonyiwa ky'ogamba bwe tubeerawo nga tetugukoze tufa ddayo tule mu hardware yayo oddemu okole ssente zo nga badde ozikola nga olaba emirimu emirala emirungi tukiteeseeko nani sijja kukola mukwano gyantugere ekintu ekyo nno wandikirowoozezaako ssebo ssente nnyingi ndowooza kati buli kimu kiwedde mukitegedde bulungi ekibadde ngaekita kyatusiye ebibadde bifaananyi nabyo biwedde era oyo gayi ngenda mugamba abyanguye mubwangu nnyo munjogere ennyangu okutandika nalwe tutandise okukola mulirwedde mu kyo tutandika n'olwaleero tutandikidde ddala okukola ki jangu omulala mwebuuze empeta zembawadde zaaki empeta ezo zembawadde buli omu ku mmwe muteekeddwa okuzambala for security purpose tukwataganye temuteekeddwa kwambula mpeta ezo ku ngalo tukwataganye empeta eyo w'oyinza okujambulira ng'oyingidde bathroom kunaaba empeta eyo olina okuba nayo ku ngalo nga buli w'oli nkulaba manyi ky'oliko tukwataganye bulungi okujjaku ng'ofunye buzibu bw'ofuna obuzibu ogikwata n'oba ng'agimenyamu booti ng'agigoomyamu kobooti bw'ogigoomyamu kobooti nze ntegeera nti gundi ali mu buzibu nensobola okwanguwa okujja okubaako kye nkola munfuna bulungi jangu omulala omugenda kwebuza essimu zembawadde zaaki nga mulina essimu zammwe essimu ezo zembawadde buli muntu yenna w'oba olaze olina okuba nayo tekuva mu ngalo tekuva ku ki mu ngalo muteekeddwa okuba nazo buli bwe muba mulaga essimu ezo tezigenda mu layini essimu ezo temulina muntu gwe musobola kukubirako muntu mulala yenna okugjako suzi suzi asobola obbakubira nammwe ne mumukubira nze nsobola okubakubira ate mmwe temusobola kukola ki kunkubira mukitegedde bulungi omuntu yenna yenanana w'oba olaga oteekeddwa okuba n'akasimu ako osobola okutambula n'essimu y'endala naye eyo nkulu nnyo tukwatagana nkulu nnyo ebintu bye mbagambye mubitwale nga ensonga mu bulamu bwammwe saagala mulaga jjale saagala kuddamu kufuna nsobi ze nnafuna y'ensonga lwaki kati ndi mwegendereza nnyo ekisooka n'ekisembayo understood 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 commander okay.
Kati wako njetaga nyo mtu mutangula. Gulesi. Wajikulu. Chichi, lero ngo nyuse mangu. Lero nyuse mangu emirimo jiba de mitono. Ejisinga njikoze wiki ewe dekati anko na ngamba. Niwe ngende waka. Nimpumula. Kati ugenda waka? Kati ngenda waka na atandikirao. Encha. Nzolaba, nagawe kantule wanubona vayo sawa mekoba mmeka, nengama sigenda kuseguka, nebe chibachoba chinga nkwetaga. Ngankuli nze wano nkuswami. Akulumba, nilu wacho tude wano kunindu, kunswama vodyo. Nga nina diru. Diru? Nina diru ensaba. Diru chini. Diru ya tusetula, gena tusetula, wakutuja wano utuli, wakututa kakulevi indala. Lai. Diru chini. Diru ya kupega. Mwana bakumutuwa mwakuwa kere isu, ngezo sendi. Kulumba, kulumba mfudembega. Neda. Umutegede kugendo keta. Atena amutegede. Bamuita afi. Bamuita hafi? Hafi yaani. Hafi ya liguwa nojojuzo. Juki yankubali ya tonya. Mkazi ya liguwa unge nkube tonye. Hafi. Atelo kuja wano wa anko. Wano okula. Ulona mula bako ngalese. Nomu kwa kubote eliso. Nguma nyofuni deo. Mituwala asatu. Hakono kasente. Mwami, bamuita chobi. Mwami yecha hagara chimucho kaka. Ngobulola bomuchalo yu guwaita afinga zewa. Ngomukubile simu. Nga sente ufuna. Obayo yeo, yafumba kuwani? Yoye njini. Lokwago wagendo kujanga avude wo. Na ye, waliwe bifana njibi nalabako mkadrowa. Aha. Nga, bifana nji, bila ga bako lako bako kwanjula. Wali kuanjula ngaline anko. Yoye njini? Kakati yebifana nyebio. Ngabila ga sibi kade bipia. Sibi kade nyo. Sibi ya banga dene nye mabega. Na ye kati ayinzo kuba yoyo. Nja kuogela koko ne tanansi. Ate kukubanga yoye njini. Arumecho ogelo kola. Mubudemo wedeme. Gula batanansi umuze kubali. Tomulaga chicholiko. Obenga saga. Omugama tono mchala yaani. Ano kubaita afi. Hasana ajikama nti yoyo. Najatu nti afi. Mama nyofunye sente. Ajia kumbulida. Neto mulagacho uliko. Tanasi minutaina bibiramu. Gwe tanasi kastana achisenya kubwa hati na achatula na gamba afi. Gwebili woko lorukamu. Mama nyofunye sente ufunye. Ogenda kufuna sente gochu ukirewo. Omukisa kukuto medli. Akalimoko kalunji. Akasente kalunji. Akalimoko kasava. Na yo vuzivu. Sirinasimu. Akasimu kenalinku ataka alikamu kwa anu guange. Kakati obudde buno sina simu kwenye nza mkubira kumutegeza. Wadenga nsovolo bikola na kati sina kwenye nza bimuvulira. Diru tujire mula bini nze nao. Kati gobluona labo mkazo ngu mazo kakasanti yoro. Nola banga ze. Kagujo ntegeza mkubira kuyange simu. Katufuna sende. Ya techo chuko lila dada. Kari. Tonjiwa. Asi sobola kuyua. Uwari. Apana tebanati. See ya. Efana njimia wadada. Faa, unga mwangu iza. Echama zimabana abana vansa nyusuza. Cheva agara vachi agara. Can you imagine iti mba sanzeo? Wanji. Mba sanzeo wada vifana inebiku miwane wagenda kuhonu isuza ni wano. Awo, tebagenda kufuna mbuzibu. Atenze kasitote gero mbuzibu wange budde. Omuntu wa zanyira mbuda antabula. Bozanyira mbudo bozanyira msente. Kasi watogenda kufuna mbuzibu. Omuntu akagambye tukasaba bwe zitinga otuka bwe ziti olwabali abaya kuti desende ziba zikyali awo mpozanyira musimu maka bajja kola baba kubye munye ifananyi byabwe nibagenda baneju wagenze jenagenze abana abasanza bambalabye bade baka bawala babiri bonna baddugavu nenga balabika bulonje ekisinza okunkola obubi nsanze mulamu wange gundi ono yali muganda wa timu actually muganda wa timu jumu mujukira yali bawo umanye bulonje nyo yali bawo uyeyi
musanze mbaola ememe nejizi kwako etali ko kutamwa tamwa njogera si byogere kutamwa tamwa aba abantu bakukuba kubadde ko muto wai kale gena bakombisi chakola omuntu omukulu mukwano teta kunyonyola binji omutere kintu ku meza nti ABCD bwaba wakolanga akola baba yagala kola akola wata yagalanga abireka omuntu omukulu teta gakunyonyola hao ngo munyonyola kuchi anyway kija kuba je bali ngobe gairo begaira sent red the wezili ataba naba bateka munsa uyo bwaba nakola akola baba takole arekeyo Wenda nuninze kutuwari deno kutuwa wange. Mena ngeese nywa jama bade mungi. Wari woo kuwa klanti wa fabakati. Fabakati dala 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 dala. Waro gwenye no sisinkana. Bate gedenti wako mnyo. Daba no. Daa nkosiga. Kanange mbeko kwa kupida nsange wano. Kani. Alaba eh. Nyumilo nyo kubila na bantuwa venja wali. Nyumilo nyo kubila nga. Ndi. No muntu anzizamu esubi muntu anzamu amanyi muntu omulungi aliko bulungi muntu ayogera bulungi like you bino bye byensanyusa mbulamu era mbibeeramu naye abantu bonna be mbaddeko nabo be ndabyeko ekyeddala olwaleero ndabye ku muntu ow'enjawulo gwe nsuubira nti yakola ebyenjawulo kubanga alabika ebyenjawulo so ndi wanje Ne vio quoi? Tu l'as vu en gabien, j'avoue. Avant, tu l'as vu en jaulo. Bantu, moli, ban jaulo. Le coup, il y a des mots plus, le jaga yon gabenti. Ni wan jaulo. So, chinette, au coin, il y a quoi, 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 il
ekyaddala abaana mbalabye bangi nayo wanjawulo sinakyemmanja naye nyongera kukkiriza Katonda bwe yali atonda Katonda yakuteekamu buli kibungu nakuwa buli kiramu abantu bangi ebyo byoyina tebabiyina naye era omuyimbi yagamba agamba nti mazima yeesiimye oyo asula naawe kyaddala nze abaddeko naawe neesiimye naye nakyenjagala okugamba watya bwe nkujja mu bino ninkwasiza ddala nobeera muntu wange nobeera nga bwenkwagalidde nawe woneetaagidde nga buli omu ali ku lwa munne olaba oti kati bwe bagambye okujja wano nga bampasa bambuze kituufu abakozesa bayinza okuba tebabuze naye oyinza okuba nga mubaali baagala okuwasa n'abakuwasa temulimu ali ku levo ya Fredo. Fredo is a rich man. Fredo nina buli mukazi oba buli muwala omuto omulungi nga ggwe byeyandyetaaze mbiyina. So nze nteesa toyisinganya na mukisa. Tukola bwe tuti. Bw'oba ng'oyina saavisi zange ozaagadde. Yes. Yita mbakulu osobola okunfuna anytime, any day. Nze bwendi. Okay, sina buzibu nakyo naye ate era nteesaamu abakama bo mbawa ssente nyingi ate ne bakuwako obusammambizo watya bwe nkuwa ennamba yange oba onteeremu eyo muno nga bwe nkwetaagidde nkukubirako ne tweraba ebyaffe sente zempa abakama bo zonna ne nzikuwa buwi direct. Watch out. It's okay. Take out my number.